yalagana n'abafu Mukama olwaleero enfaako ntwala obulamu obujja obw'obulokozi Yesu amasiga g'ekibi tegenda kulabwa tegenda ku nnyumba yo tegenda mu famiriya tegenda mu famiriya oli muwiriza naye oliko okumanyisibwa endaganyako eriko ekikoliro ekinoonya buli mwana wange naye olunaku lwaleero buli kikoliro ekibadde kikunoonya nga kyandaya nnyoko buli kikoliro ekibadde kikunoonya nziramu buli kikoliro ekibadde kikunoonya nga kyandaya nnyoko mulimu lwa Katonda obulamu kubanga oli muweesa kubanga oli mukkiriza olunaku lwaleero Yesu akikutulawo akikyawo endaga nnyoko buli mwana gwe yasaala abonaabona buli mwana gwe yasaala obusungu bwalimu bw'amasiga buli mwana gwe yasaala ebyensimbi byagala buli mwana gwe yasaala okusoma kwagana buli mwana gwe yasaala ebyagana nibabeera basuku baliko okubonaabonako nibabeera basajja baliko okubonaabonako waliwo ekikoliro ekibalondola waliwo ekikoliro ekitambula kyemuli mu linnya lya Katonda obulamu olunaku lwaleero buli saddaaka yonna eyakolebwa n'abafu nga ndaga ninoonya abaana banne abaana bindaga nnyoko mu linnya lya Katonda obulamu Mukama akikyawo leero omusaayi ogwayiika ng'oba waliwo ekikoliro ekyabambala nga kyajjira mu layini ye nga kyajjira mu kikula ekyo Yesu akikulongosaako olwaliiro Yesu akikulongosaako olwaliiro obulamu bwabwe funa obulala obulamu bwe buvaamu amasiga g'ekikoliro obulamu bwe buvaamu amasiga g'endagaano ezitali ziso olona abaana bali mu masomero nga famiri yammwe temuli yasoma ninga buli lwogezaako kusoma emyoyo kikkula obanga afokasinga ku bitabo wabaawo emyezi kwambala wakiri n'osiriwala ng'ekituufu obwedde bibayigiriza obitegeera naye mu kiseera ekyokola pepa byonna omwina abikubbako nga tewalyakuloga nekiri ekyambalo kyekigolokoka gye muli endagano negoloka gye muli omwegulu gwegugolokoka gy'oli n'otayinza kulaba makisa ogo golina kulaba waliwo tugano byekola bifa bufi kyonnaweya newogesaako okuteteekanya amaanyi ogataddemu amagezi ogataddemu onoonyesa ku mikwano egisobola okuyamba gikwawukanako atalibadde yadde okuyamba atalibadde yadde okubeera naawe asigalawo mugambe nti waliwo ekisa kyempulira nga kirokola abantu babegamba nti Mukama asonyiwa abo abeeteeseteese abeeteeseteese mu mbeera ezaabwe nga baagala okulokolebwa nga baagala okulongoosebwa kitange weewale kubanga otulaze ekisa ekyagamba ddala otukoze obulungi obuteekanika weewale Yesu weewale Yesu weewale kulwayo gw'olokodde weewale kulwayo gw'osuludde Mukama amasiga g'obulamu bwe gojje weewale Mukama weewale Yesu
kubanga omudise ekirabo ekyobulamu obulungi, kubanga omudise eddembe ekyanyi. Katonda wange weebale, ogambe nti Yesu nkwebaza kubanga osangudde amaziga gawe obutaliddamu kaaba, onnongoosezza onfudde omuntu omulala. Weebale ayi Katonda omulungi olw'ekisa kyo n'obuyinza bwo, naakubanga ekitiibwa ennaku z'obulamu bwange zonna, kubanga oliringisizza ejjinja eddene ery'okubonaabona n'okukaaba eribadde mu bulamu bwange. Kubengalizo nga weebasa Yesu kubanga mulungi, kubengalizo nga weebasa Yesu olungi. Weebale Katonda waba Katonda simu, weebale Kabaka waba Kabaka simu, oli mutuukirivu okusinga bonna, otunaazisa n'omusaayi gwa Yesu. Kubanga olina engalo zikola bulungi weebasa mugabe tubukama onnongosesa, ondase ekisa ekitabadde weembadde, ondase okwagala okwannamatala mulamu wange. Gwe Kabaka w'abakabaka obuyisa bwonna, twala ekitiibwa n'ettendo empologoma ya Yuda, kubanga tewaliwo alingako ssebo ayiringisa ebibi byaffe n'otusaasira awatali mutango, atulongoosa Mukama n'otufuula abantu abajja, atunaaza n'omusaayi gw'Omwana wa Yesu Kristo, atukomyawo n'otutuusa ku mmeeza ez'ebitiibwa, atukomyawo n'otuyigiriza mu bifo eby'ekitiibwa, atukomyawo n'otuwooma kisomo kya Mukama. Weebale ayi Katonda w'obuyinza, kubanga oli mulungi okusinga byonna, kubanga oli wamwenda okusinga bye tulabako, kubanga oli wamwenda okusinga bye tufumiitirizako, kubanga oli wamwenda okusinga ne bwe tulowooza. Kubira esongalo z'abagwe mu dakiika 3 ezisembayo, kubengalo z'abagwe ezirasa Yesu, nogambe Yesu weebale. Sigala bulamu bw'enanga bwebale, ekisa kyo kimaze obulamu bwange. Oli Katonda omusukumu, oli Katonda ow'ekitiibwa, oli Katonda ow'omukwano. Ekyo Yesu yafuuka olusango lw'abantu.